Wiki ewedde akakiiko akavunaanyizibwa ku nguudo kalina okutongozebwa wabula kino tekyasoboka olw'oludda olw'ekikugu obutalabikako. Era ekyasalibwawo kwe kutongoza akakiiko kano wiiki eno ng'enjuyi zombi we ziri. Leero kano katongozeddwa nga kagenda kukulembera omubaka wa Nakawa wa East Ronald Balimwezo. Akakiiko kano kaliko abantu 25 omuli bammeeya ba division 5 ezikola Kampala, bayinginiya, minisita w'ebyenguudo mu KCCA, Hakim Kizza, abaka bakiikira Kampala mu Palamenti, ssaako oludda olw'ekikugu. Akakiiko kano okusinga kakutunuulira ssente eziva mu kitongole kya Road Fund. Kati tugenda kutuula ku lunaku olwokusatu, amenda olwa Mande, tugenda kutuula abasatu ffe. Nze, ne chair wa Roads Committee, ne Executive Director, tutaanye ensonga zonna nga bwe ziyina okutambula, ddala ku mirimu gino bwe gigenda okutambuzibwamu, ne kali ka gapu akaliwo muteeka, tulabe nti tukamaliriza tutya kubanga ekyetaagisa okukola, kwe kukola ku nguudo. Abantu abafudde accident. Lwanguudo mbi, twetaaga okuzukuka, okulaba nti tuteeka essira ku nguudo zaffe. Tukkiriziganyiza n'omuloodi wamu ne ttiimu ye, nti tugenda kukola nga ttiimu. Ekibuga kirabikeko ng'ekibuga. Awo nno nkwatako mu ngalo. Neyanze. Komiti eyo erina okumanya ssente mmeka ezivuddeyo mu Uganda Road Fund, zikoze mirimu ki, zikozeewa, essente zimala, mukoze accountability. Okulaba ng'ebinnya n'enguudo embi mu kibuga tezibeeramu. Lord Mayor Elias Lukwago azemo kino ganya nti ekitonge ki KCCA kyetaaga okwongezebwa ku ssente ezibaweebwa okukola ku nguudo. Kyategeerekeka nti omwaka gw'ebyensimbi oguwedde ekitonge kyaweebwa obuwumbi 78 ate omwaka gw'ebyensimbi ogujja baakuweebwa obuwumbi 10 bokka. Mu budget eno ebadde ejja baabadde bazikendeezezza nga buli obuwumbi 10 era bannaffe ba MP omulimu bagukola, Executive Director n'abalala ffenna wamu baadde batusuubiza nti ziyinza okwongerwako obuwumbi 2 obulala, naye twagala kulaba nti zisukka ne kwana 8 we zibadde oba 7-8 zeeyongere. Ate nga bwe twogera nti ssente tezitumaze, bwe twogera nti ssente ziruddeyo, abapolitiko baba bakimanyi bulungi, naye katugenda kutulanga ku meeza emu buli kwota bamanye ssente mmeka eziriwo, zikoze mirimu ki, nguudo ki ezitalabiriddwa, buli kimu kimanyibwe. Lukwago agamba nti bakuddamu okuttaanya etteeka lya Road Fund. Soma akawaayiro namba 25 subsection 5. Kagamba nti waliwo ebijja okuteeka statutory instrument ejja okuteekebwawo erambika obulungi obuyinza bwa komiti, amaanyi gaabwo n'emirimu generally. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi. Thank you.